Owezezza egy'obukulu emeka? Hajati, leero teri Kumi na kunnimba. munaana. Hajati, mbadde mbuuza, owezezza emeka leero? 18 years. Gwolaba otya? Sigiweza. Hajati, nga nakula nkuwulira. Olimba, wallahi jowe, nedda kwaga amatama, nedda, nedda, sooka osale weight, sooka osale weight olyoke ondekipimemu. Era abantu mune babuuza, oli mu outfit ya mmeka wano? Miliyoni Oli? 100. Eh? 100. 1,000,000 yavuddewo bagiyita batya? Simanyi, simanyi, simanyi nze. Biki bye weyanza Mukama okutuusaako ku myaka 10? Ku myaka 18, esooka nembaza Mukama okunsala weight. Bannange, mbadde nfa. Niwe simwebaza kirala, ebirala nabyebaza dda, binkuumire. Obadde tewenyumiriza mubiri gwo? Babadde banvuma. Nga bakuvuma? Mbu nalina amatama amanene, ne kati sikyagalina. Ah, Hajati. Ah, wallahi nedda. Abalabi ba Spark TV mwenna, mujje musale weight. Abakyala banene bagenda nno kunyiiga. Ate munnange, banyige nga nze mbadde pulezidenti w'abanene, ate nze mukama waabwe, nze mbayita, ate banyiige? Tebajja kunyiiga. Nze bane, nze mbadde mukama w'abanene mu ggwanga muno. Mbaga mugenda kweyagala nga muwewuka. You can't imagine, emmotoka nagipaakinze eri waggulu, nzize ntambula. Ani atayagala kubeera bw'atyo? Ono nno gye walayika anyinza nti mulabe amatama. Banange, mulabe amatama ga Jowe. Jowe, njagala osale weight, genda kukusasulira. Amiina. Osale weight, genda kusasulira obukebe busatu. Ah, Yes, nyongedde. Amiina. Hajati, ekitegeeza bulijjo naawe toyagala mubiri gwo ng'oyagala sala? Mbadde ngwagala, naye nga banvuma. Bakuvuma matama naki? Amatama ago. Naki? Nengatteko nange okukowa nga ntambudde Eh, ne bintama. Nebikutama. Kati webaza Mukama olw'okubanga Nti Mukama yansaze weight. Wakasala kiro meka? Ngaana. Obadde nammeka? Ha, mwana wange, tujja kuswala, tezoogerekeka zibadde. Ababadde bakuvuma tebakyalina. Ate, mukwano, tebalina kyebangamba, tebagenda kuŋŋamba ki. Tewali. Nina PhD, yampa obulungi, yampa omwana, yampa sente, yampa omwami.